Nuzanya naye nze kamuyita omugwira ntino mukongo omukongo liga ni losa yaze tuzanya omuzanyo guno naye mwenna bana Uganda tontya chonacho yagala nkuberiga ni losa ngamba nze nja chimukola ngenda mukube ebikonde nga bingi omuzei kasimo uma mwenna mumanyi da dream yantuma yantuma yaga mpangulo musipigwe ensi yonna ate nga nange nkiwulira nkisobola era essaawa yonna ngenda kubeera nga nkikola nga nkituusaawo Kasujja Henry Kigongo da stopper. Ngawo manyo omusujja gukusensera mpola mpola kati ligani losa musajja mumpimpi. Njagala ntandiko mmuluma mpola mpola. Engeri gyali omumpi saga kumulaga ate nti ate mpogana mpogana. Bino ngenda mulaga bikolwa ye yakyogedde nti yazze kukuba ebikonde. Ngenda mulaga nti nze nazzo zanya naye mbeko bye mulaga ayige byatannaba kuyiga. Oh. Moni ngana lobaka ebelete realite nangai I cannot talk too much. I came here like a fighter. I'm going to beat him serious. Mena kola kise. Kale amaulira gesawe no bwegatio bwegagenza.